waliwo enjogera gye ndaba ennaku zino wabaddewo kampeyini y'abantu abagamba nti oba ensonga eno yayogeddwa oweekitiibwa Katikiro bwe yayogedde ku nsonga y'abantu abawa abaana ssente oba essente ne bazibatwalira ku masomero. Simanyi Omuganda wange Yekolera ensonga eyo wagitunuulidde oweekitiibwa nga takiwagira oweekitiibwa n'avaayo n'abanga alina engeri gy'agisonzeemu n'atagisiima. Gw'olowooza kiki kye walabye mu nsonga eyo? Kubanga abantu bangi ajaganze munda ennaku yammwe tenkwatako. Gw'oba okaaba nze ndi bulungi. Ensonga eyo gwe wagirabyemu otya? Ensonga y'okubanga abazadde beetalira nnyo omuzungu. Kubanga twakirabye nga kyabadde kiina gye kiraga era abantu abamu ne batandika okukikwasa kalikya abazadde simanya ate ago gye we twakulira bintu ntugwe bityo. Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda yafokasinze ku mulwadde w'ensalika nga tulina owa kansa mu nju atannafuna bujjanjabi. Yes, ensonga y'oweekitiibwa Katikkiro yabadde ntuufu nnyo. Nga bwe nkugambye nti n'omulwadde w'ensalika abeera mulwadde naye oyinza omufokasingako ennyo n'olaba nga yalina okusooka okufuna obujjanjabi nga mulina owa kansa. Shege, nti Buganda tulinamu ebizibu ebinene nnyo ebisukkako naawe. Tulinamu abaana ba Buganda abawambiddwa nga ba civilians ne bateekebwa mu kooti masho. Tulinamu ekibbattaka mu Buganda abaana ba Buganda tebakyalina wa kwebaka n'ebijja babisenze. Tulinamu abataka ba Buganda abaagala okutunda Buganda eri Museveni. Tulinamu ebizibu bingi nnyo mu Buganda abaana ba Buganda abafiira ku byeyo ne babaggyamu ebitundu byabwe eby'ekyama eby'omubiri munda nsigo biki biwoowoolo oyo si mulala abibeeramu ye lwabo. Tulinamu abaana ba Buganda abamala okusoma ne batafuna mirimu nga bababuuza ani akusindise ennyindo nga tefaanana b'ewaffe. Tulinamu abaana ba Buganda be bakuba obutayimbwa nga bavuga boda boda nga bali bamuwa boda banja ne batuuka ng'omwana agenda omumalayo piki ne bamukuba akatayimbwa ne bamusaanyaawo abaagimuwa ku looni ate nga ffenna tumanyi abagaba looni. Si wakanya wakitiibwa Katikkiro kuvumirira kikolwa ng'ekyo kubanga tokikyamu tekyoleka mpisa mu Buganda ate yakiggyeyo bulungi ky'obanga akasukidde omwana ssente tajja kumanya bulumi bwa kuzibo n'abonera. Naye ng'ate mu bizibu bye tulina ng'Abaganda ekyo nnyo era bwe weetegere bw'obuuza Abaganda singa bakugamba nti waliyagadde obwakabaka bwogere ku ki ku bigenda mu maaso mu Uganda oba obwakabaka singa babuddiza federo bwekolere ku nsonga zaabwo obwakabaka bwa Buganda bwekolere ku nsonga zaabwo waliyagadde butandike na kitoyinza kugamba abasuula ebimuli eby'essente ne mubiwa abaana bammwe ku masomero. Osege yes, era gutandikira yes, kununula baana ba Buganda bali mu makomera ababatekana mu kooti masho ate nga ba civilian. Yes, obwakabaka bwa Buganda bujja kutandikira ku tteka lya Buganda eryazaawa nga lyapiwa bujja kutandikira ku bantu ba Buganda abatakyayina we babeera kubanga obwakabaka bwa Buganda amaanyi gabuli mu nsalo zaabo n'abantu baabo. Olwaleero abantu baabo battibwa ne babaggyako n'amataka abalala ne basibwa kati ebyo bye bizibu bya Buganda kubanga lye likola Buganda. Buganda ekolebwa abantu baayo na nsalo zaayo si bimuli biwa babaana ku maki ku masomero. Omulala ayinza okugamba ndabyo Oweekitiibwa Katikkiro mukamwa ate Oweekitiibwa Katikkiro naye yawadde endowooza ye endowooza kasitajja mu public ng'oggyeko eya Ssaabasajja Kabaka tuli baddembo gidisikasingako mu ngeri yonna azirongazi tetuweebudde. Bwe wetegereza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bwe yajjako gye tuli yatugamba temubongoota statement wagitegeera bulungi na kiki kye yali akola ki kyeyali ategeeza kye yali ategeeza kusege yes, kati yes, essaawa eno nga ababaka aba opposition nga n'abasinga bava mu kitundu ky'Obuganda nga bakaabira abaana b'abantu ababuziddwawo nga n'aba lisiti eriko Abaganda bangi Oweekitiibwa Katikkiro w'ofunye akazindaalo
chola biyo kuogerako ye ebimuli MC Katisi ya uo mwana we MC Katisi sagaro umusali MC Katisi ahinzo okuba ya bona bona nyonga akula nga abazadde b'abaana bajjanga ku masomero ne bamwesimulizako ebisooto ye bambi bamuleetedde kibalugu bali babaleetedde migaati n'agamba nze omwana wange nja mumuyisa bwendi si mukyamu wadde nga kye yakola kikyamu nkiddamu MC Katisi si mukyamu wadde nga kye yakola kikyamu yakikola mu butamanya naye as per now ekyo si kye kizibu ekinene nnyo ekiriwo as per now tuyina ekizibu ekinene nnyo That's why netanise nkuga nti wekitiba Katikiro yafudde ku mwana eyalwadde ensalika naye nga tulina owa kansa atannafuna bujjanjabi tetoyinza kusooka kufokasinga ku mwana eyalwadde ensalika naye nga tulinawo ate omwana omulala bagambye alina kansa w'omumiro ono gwe tulina okusooka okukola ki okufokasinga kenyo naye kuba kusondera ku muddusa mu ddwaliro kubanga ekizibu kye kinene nnyo singa tekyanguyirwa kakati nze nga nze yekolera idongwa nalabye statement y'oweekitiibwa Katikiro it was okay but within it was a right statement but in a wrong time oluzungu abadde bulungi bannange statement yabadde akakyamu ennyo singa tubeera nga basudde afudde akabenje mawulire bwe gafuluma 97 ate tojja mu katale ke nateeta ogambe nti bannange ne Katongole Julius akagaali kamukubidde wali era azze omusaayi kugulu tafudde tabadde naye azze omusaayi kuki kikwabawo ebizibu ebinene ebirina okusooka ottukanga singa omutamiivu akuba enduulu nti mwennuma ne neiba n'akuba enduulu nti ababbi banzinze n'ogenda ew'omutamiivu akuba enduulu nti mwennuma oba otwewuunyisizzaamu kubanga always wabawo ebizibu ebiri meja weewaawo byonna bibeera bizibu ne wabawo ebizibu ebinene nnyo ebiri meja bitulina okusinga ofokasingako oba betulina okusinga okutunuulirako then buno obuzibu obutono bugonjoolwa oluvannyuma lw'okugonjoola ebizibu ebinene kubanga bw'ogonjoola ekizibu ekinene kino ekizibu ekitono kyegonjoola kyokka masaba singa babeera nga bakubanja olwaleero sigenda kufokasinga ku butya masaba bw'asasudde ebbanja wabula kye ŋŋenda okusinga ofokasinga ku kiri kimu masaba muweereza nti omulimu ogusasula ebbanja lino kuba singa afuna omulimu otomatikale n'ebbanja libeera likoze ki livuddemu nti ebintu ng'ebyo bisinza okuleetebwa obwavu obufumbekedde mu Buganda essaawa eno nti oyo afunyeemu akatono nnyo Ivan Bruce nkutumidde mbanange oyo afunyeemu akatono nnyo akasente afuba nnyo okulaga abantu nti akalina nnyo golowooza Kirumira lwaguze ebbenzi afuba agiraga essudiiru nti naguze ebbenzi kubanga ewa ssudiiru ye baana baliwo so essaawa eno tusooka tugonjoola ebizibu bya Buganda ekibba ttaka ne basenda amalaalo nga n'erya Ssaabasajja Kabaka mwolitwalidde bali mu kulitwala abaana ba Buganda bawambiddwa bali mu makomera abaana ba Buganda battiddwa bali mu ntaana kakati ng'ate n'essaawa eno ababaka b'oludda oluvuganya nga n'abasinga bava mu region gy'okulembera nga Kabaka w'ebweru Baganda bonna bagamba free our people nga n'abantu ba Buganda bagamba free our people nga ne kulisiti ey'abantu 18 ojja kwesanga nga kuliko abaana ba Buganda 98 ku buli 10 kitegeeza nti ate eyo yeeba ensonga enkulu oba ekutta ejjembe mu Buganda si yatwalidde mwana we bimuli nze nno kankubuulira ekintu kimu muganda wange yes sir waliwo oluusi ebintu bye twakuliramu obimbeera nze nabannyonnyola ne mbagamba nze nakulira bukojja naye gye nasangayo ne bwe mbirowoozaako bulowooza bisooka nkaaby amaziga ne neegamba omwana wange tajja kuyisibwa mu mbeera bw'eti buli kalungi ke nnaafuna n'akalyako bwe tunaabanga tunyigirizibwa tunaabeeranga mu nnyumba emu nze nagaana okuwasa lwa mwana wange saagala mwana wange akubwe luyi lwakyeyonoonere kuba nze mbimanyi ebyo bye nnakuliramu okulira ku muntu atakuzadde
kakati oba osanga n'oyo yawa omwana we ebimuli alina embeera gye yayisibwamu ng'avubuka oba ng'akula ng'awulira nti Mukama kati amugulesinzeewo kaakole ku kintu ng'ekyo ekyenjawulo eri omwana we va kyakola kikyamu ne tekimufuula ate ye mukyamu njagala obategeezako mmwe bannayuganda si buli muntu akola ekintu ekikyamu nti abeera mukyamu oluusi bubeera butamanya okitegeera naye era singa ojja waka nga waliwo omwana eyayonoonye ku buliri ne feces pupu neyabufuseeko osooka kulongoosa bikunta byani owapupu gwokolaki gwosooka so nze nandirowoozesa era nsaba kwesitondera owekitiibwa Katikiro bwemba olulimi lusolobye yala ayinza kitwala nti mulabye mukamwa naye nga nze nandirowoozesa nti mu bizibu bya Buganda essaawa eno ebimuli bya ssente tebiriimu wabula Buganda ekoze etya okwezza ensalo za bayiga we njagala kikutegeeza Buganda tennamanya nti ensalo zaawo tezikyawera era Buganda bweba eyogera ku masaza gaayo agaazaawa eyogera ku Bugangayizi I think saza kyawe eryali eddala Bugangayizi nasaza ki masaza gabote yagaddiza bunyoo era googerako nga amasaza ga Buganda agaazaawa naye tudde njagala okutegeezaako masaaba nti Buganda amasaza gaayo gali abiri agabula gaali matondo nnyo bw'ogageraageranya kugabulidde ku mulembe guno singa okwata ttaka ku ttaka n'okwata eryakikomeko lye baamusenderako ebijja ne balibba n'okwata ery'omulusanja kikyonkyo lye yajjawo amasaza gali buyaga ne Bugangayizi eryakikyonkyo lye yajjako abantu mu lusanja n'okwata gano ge bagenda bajjako abantu n'okwata ge bagenda bagula mu mancholo n'okwata n'ogagatta n'okwata lye babba e Masaka n'okwata lye babba e Butambala n'okwata lye babba e Buweku n'okwata lye babba e Singo n'ekyaddondo n'ebusujju n'ewalala masajja g'Obuganda 18 agakyaliwo okimanyi nti asajja basukka mu masasa gali abiri agaabula Buyaga ne Buwekula Buyaga ne Bugangayizi amasasa ga Buganda agaazaawo at on top of that baba nyolo batwalako amasaza abiri gokka nga liwamu naye bo bano buli wategeezaako nti egomba bw'ogerageranya omuwendo gw'abagwira abalina ettaka musaza lya Ssaabasajja ly'eggomba ku gw'abagwira yes. Yes, mu Kampala ogerageranya